Akiram wetereze hirini orifunide ku Dr. Kuluthum mugumikiriza bana ibanubo balange olukusuvi news video zona nzina masawe era baba tabenja ulumukwano bavunde mumbera ora Akiram bino byazakola ebiswaza Dr. Kuluthum bana yabatunga banyivu he chebakoza Akiram katulabe ka video kana tse yongerere aja Kuluthum te yabadeo wabadde kale iwa oyagala nawe kutasambira lwaki we ku byakasabuni akura musinga wagenze mchina bino newe ku bakasabuni bino lwenda te byandi baddeo abantu omu yima bubi oyima not every time you are supposed to press x gena mchina bino kwata geisha we ku bakasabuni we back you solve very many problems yeye bizibu sheke akuramu byali mu mutemesa is a butcher man yagenze nate message kazi enzikiriziganya negana they are now in the media oshige ate mwe wale no kuwaka abantu lifuti ekikazi chinyirira okiwadde lifuti ogenda otunulira ebisambi the end game is not good so akasabuni kasoro vinze ebizibu wano akageisha zenirano ba prominent people bemanyi bakekuba sajja sajja omusajja shopping ebitole byageyise uwe kuona bakazi I've been so very many men nowadays women zenayi waliwe yali ambula akameyirinze namala na junior si namala ndo memda maze mujuni ya tontu usiza kuuntiko na mga gwe mkazi gwe saa kumanyira lunorita lutaro kena uimazisi nina mataka gwoku solo vinga juni ya haven't finished we started tu hata andi kide kumu kato ngambo tati gwetoni na mara is this a marathon chaya mtu ya chisiru na mu ngamba ke byo binyini bibagamba akulamu nze yali ngambu te yamaze okay nze namara kali na junior I haven't finished namuka kamwe gay namuka mya have come and I'm going nze after coming I go that's it so so akunza mwe yo nonsense nze after coming I go I come chenko romaka guno is coming and going coming and going as simple as that you can't be there you blackmail me mbo junior taina manyi gachi saja mbade ni nyamuti ama kazi mchi susa mbo money power money power eleza zoru zungu zidabida ni ngaba saimoka sabati chikiri de tumalize Acram ayinza kukola atinza mwa Acram amanye nti Acram ekisookera ddala asooka amanye nti alina omuntu gwaswalira alowooze nnyo ku dokita byonna byakola alowooze kuwaja Kuluthum n'ekitiibwa abantu kye bamuwa okitegedde nga tannaba kukola kintu kyonna buli ky'ogenda okukola alowoozaako emmalo kikola kino ajja tekimulekawa gwe nga tonneerowoozaako kuba gwe twali tetukumanyi era okumutegeera n'erinnya lina lyafunye Kuluthum iye buli kyokola tukusaba lowooza nnyo kwaja ti nkino emmalo kikola ajja tekimulekawa bambi ye talinayo kibi kye yakoze kuswaza Acram tekiriiwo yazaala ajati saalaba ku lubuto n'engeri ajati gyayagalamu ebintu bye yandibadde atuyita kugonda tunaye tumusabira aveeyo teyo bambi nekino akiyitemu kuba nze nkubyeko kwa Acram kyaka tekiri hadi naye kwajati kiri hadi kinenemu kuba byalwanirira ate ono byayonoona nekirala ajati nsaba mpulira nnyo ennaku bambi azireke ku luno oli ne bwaba mukwano gwe ati ajati nga ayagala kusonseka mu kamera leero gizire weefuule ate ategedde nti bino byabaddewo afulumeyo kubanga era bw'asigalayo linnyalyo lye lisigala likola ki bannange nze mmusaba buli kyakola alowooze nnyo bambi kwaja talina kibi kye yali amukoze alowooze nnyo kwaja ti erinnya lye Omanyi Kampala ebyazimba Kampala n'oba wakagijjamu abantu bakutya naye kasabatandika okukubuuka ne bakutegeera bakuta kati bannayuganda obakakasa kitono
Olane chakula mafune ne kumulimu akole. Takola. Ali aido nyo. Takola, ito igucho ugochi ngamu. Ali aido nyo. Asolo kubanga ina awali obisente bwe. Nieta bi wadde budde. No, that the physical presence ye, nga yeye nyini ali mili muntono. Waya ngamba ka ina stores za gas vikewe. Yusolo kubanga azina ganapu senta abudjayo. Na ye, ebi mweta agisa ye, ye kubanga atudawo. Abantu bali itafuga bi. Niyo msajewa wabata ina maulire mkumire keriso. Nebo yebabwe binage na maulire. Mumare. Suna kwa mwana ya gagala nyo. Fetu gabalaga. Nota niko mula ganti changu nyo kuba ogena mu interview. Nukula interview. Nako lesoka no umuleka. Oluta andika atandika beitida. Handa bafunye namba zaabu. Ebi siri bikiriza. Why? Mindu ya... Nye ambi ajati muna kuwali deko nyo kumulundi guno. Kusinzira ku mirimu gyalimu ne nyamba jamba mu mwana w'obuwala direct kino kikuba mirimu gyajja tikikuba naye ng'omuntu era kyo tugamba akula muntu byonna byolowooza kajja ti mulowooze kanya and ekisinga okunnuma nga gundi eyo nti abantu badde boogera ajja ti nafuba nnyo okunyigiriza mu side ya it will not end in tears. Anti abakazi wetu tulwanako nnyo okulaba nti omusajja ono oyagala omuframing oba oyagala omuteming omuteeke mu mbeera ezo z'oyagala atambuliremu n'okusinziira mu kifaananyi kyo bw'oyimiridde kwakyo ekiringa ofumbira omusajja nga minisita oba amemba wa paalamenti otunnamu ekitiibwa kyalimu mu ggwanga n'otandika okugamba ebanansanga nga nkola kino bawange kimuleka wa kati n'abasajja bw'otunnamu omukazi gw'owasizza ekitiibwa kye tunnamu oga ebanansanga nkola kino mukazi wange kimuleka wa. Mchala, tumichala badda kumye profilo ye since ucha afiru omwami we ya gano tanga nafuno omusajja we nebanjula bazadde n'omwana abadde asuubira omayiba kanti osobola okuula erinnya ettono ate mu kibuno ne muddamu eddene mukitegeera kati yali abadde amanyi nti omuntu gw'alina agenda muzibira ebyama agenda mukuumira ekitiibwa kye nga seeka bwe yakikola bwe yali nechira bikanga bwebange eno incident nga ddala ntuufu nga yeguddewo kikoze eki kiganye nate simugamba kukyawa muntu we ajati bino ebintu bibeerawo mu mbeera yonna abasajja bangi bakola ensobi ezifaanaganako bwebitu ate bw'otokola nsobi era toyiga kati gunte kyasobola kuddamu ggula mukazi n'atamuwa ssente Acram tekisoboka kubanga kati ategedde ebivaamu oluusi tubeera tukola ebintu nga tetumanyi bigenda kuvaamu kati kino kyakoze bwe bibanga kale bigenzeeko ne mawulire abaana bajja kukola ki bajja kulaba bimanyi nti taata ku deti bweti yagula omukazi n'atamuwa ssente n'amutwala ku poliisi so bino bye bintu byetulina otutunuulira nga tukola oshegeera buli musajja afuna ensobi zaakola ate mu nsobi ezo zaakoze mwagenda okuyigira naye kinnumye nnyo okubanga mutabani wange Acram kwanze ndi kojja obutakuuma omanyi bagamba ne bw'oba mubbi kasaba kusembereza ewali ssente ate at least zireke tozibba kubanga balale baba bazibba kati ate atulaze nti abadde ayina emize egifaanaganako bwegityo ne bamusembeza mu maka era agikoze eki agikoleddeyo so mu busajja ffenna tukwana naye making nga sure nti bw'oba ozannye katembawo muzannye bulungi olemye kulumya bantu balala ajati ayina projects ezenjawulo zebamuyitamu ez'amaanyi era nze yekka yannuma onakula mutannuma nze ye yekka yakolaki yannuma kubanga abakyala eva babeera innocent era bino tabimanyi ayinza nobba yalese bulungi ateeseteese omwagalwawe ng'agina gyalaze amanyi nti omwagalwa wakomawo ali seefu kati ate agenda kuwulira bino okitegeera manyi abimanyi naye era abiraba nti bituuseewo kati nga ye omukyala ayina kukola ekyo kyateekeddwa okukola abakyala basinga obungi bisinensi nga zino bwe zivaawo aliyakitinga ate bwe aliyakitinga ffe tupiikinga bubi ensonga zino nze musaba ne bwabawa zikomentinga kazikomentingako n'omwami we babiri ate naffe abakirabye twongere okubagumya
kubanga bino ebintu lero biri kwa kuramu echa bigera kugwa kugunda echa bigwa kugunda uli bigwa kugundi naye ba na kusina bade bayina mu obutali bulungi lwansi na kusina bade nawo nyaka musamu samu munano gwe chiro muno nachindi wafi tambula inenge ja ele kugundi ja kalumire eri wansi akachi akachi karu akali ni skin kati kati era ko kobori eri mu eri akwacha kati oba bade bayina mu obutali bulungi Echo kati tisobola kyogera ko kubate kiri bote bakyogedde. Na yenze kiri ndaba incidence ene eriwo ye yokubanga olwaleero Acram ashe kitibwa kyani Chajat. Kubanga tukikirize tukigane. Ajja tifene musiramu ajja tune kitibwa kitumuwa. Tune kitibwa kitumuwa. Nga tuvudde ku kyokuba nti ayina omwami.